Muganda waffe wuuno Irumba kitugambye yasomera awo mu kasomero ako, kati asomesa Makerere, naye olunaku lwaleero mbuulira ku byenjigiriza bwe biri nga n'abaana kati ssaawa zino tebasoma kubanga abasomesa tebasasulwa. Mbuulira mwana kyalina essuubi okuva wano agenda asomesa e Makerere. Kibadde emyaka 40 bamaama ne bataata ng'ebyenzijanjaba byongera kudda mabega. Tuze tubagamba tetuwalana buwalanyi Museveni, naye omukulembeze nga ye ensi agirabanga kyakunyagululamu, kyakugyamu, si kuteekamu, agirabanga ente gye balina okukama naye nga tebaliisa biwata. Baganda bange, gibadde emyaka 40, gibadde emyaka 40. Buli omuntu ng'oweza emyaka 40, njagala owanike omukono okulabe wano. Tunula, tunula amazima. Abasinga ku mwe temwali bazaale, mwazaalibwa mu nsi ng'eyononese. Baba tuteka emyaka gyammwe egy'obuto byonna, emyaka gyammwe egy'obuvubuka gyonna gibadde emyaka 40. Bannakyankwanzi, tuzze okubasaba olwaleero mutuwe omukisa tubikyuse, mutuwe omukisa zino enguudo tuzikole. Ekyomukisa omulungi balowooza nti batubonyabonya ne batuyisa mu nguudo embi ne batuyisa mu nfuufu, kumbe tulaba we tutandikira. Baganda bange, enguudo ezo tugenda zikola kubanga muzeetaaga, ffenna tuzeetaaga nga bannansi. Singa ezo enguudo nkole, ebizibu bingi byandikendedde n'emirimu, ebbula ly'emirimu lyandikendedde, kuba buli wakolebwa oluguudo enkulaakulana etandikirawo, owakaduuka n'akateekawo, owakasaluni n'akateekawo. Tetubasuubiza bingi, naye waakiri zino enguudo zo tugenda zikola. Kino nkibasuubiza nga nze. Baganda bange, enguudo zaffe zinsula ku mutima, tugenda zikola. Ebyenzijanjaba binsula ku mutima, tugenda bitereeza. Ebyenjigiriza binsula ku mutima, tugenda bitereeza, kuba Uganda bwekyukira. Ekirooto kyaffe kye tulina kiramu, bye twagala okukola twagala bikola ate tubirabeko mu myaka gyaffe, kubanga bisoboka. Tumanyi bangi ku mmwe mwagobwa ku mataka gammwe. Obwo obutali bwenkanya bugenda kuggwawo, era omuntu yenna gwe bagoba ku ttaka lyo, bw'obanga omanyi we riri, bwegenda londa NUP, making sure gavumenti ekyuka. Weesirikira, ebirala bikwase Kyagulanyi, kubanga abantu baffe babonyebonye ebbanga ddene. Kino kye mutulaze kyamaanyi nnyo. Tewali motoka n'emu esombye bantu, tewali waboda gwe bateredde mu mafuta. Batulemeseza obbasinkana mu kibuga oba obbasinkana awantu awangu, ne batusindikiriza eno kumpi mu kibira, naye muzze mutulaze obuwagizi. Baganda bange, mwebale, naye mbasaba ekintu ekirala. Obuwagizi mubutuwadde, naye twagala tukyuse obwo obuwagizi tubufuule obuwanguzi. Tugenda kikola tutya? Nga muvuddeyo mu bungi, basebo ne bannyabo, nga guno omulamwa mugututte ng'obuvunanyizibwa bwammwe. Mbalaba bangi mulina esimu za seereza byolikodinze, kati genda bigabane ne banno. Eyo TikTok mugikozese, yajjanga mukisa, mugikozese nga tebannaba kusalako intaneti, kuba tumanye ekiseera kijja kutuuka basaleko intaneti. Netwagala bagenda okusalako intaneti nga buli omu amanyi, ng'amawulire gabuuse, nga gatuuse buli wamu. Baganda baffe, tumala kubuusa, tumala kugula maaso gaffe ne lyoka tujja enjegere n'empingo ku mikono gyaffe ne ku magulu. Tusobola okukikola. Mu kulonda kuno kugenda kuba kusalawo, okusalawo wakati w'abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Luno lutalo lw'ababanyigiriza naffe be banyigiriza. Kuno kugenda kuba kusalawo wakati w'ebiseera byaffe eby'omu maaso n'ebiseera eby'emabega. Mwagala kuddayo mabega oba mwagala kugenda mu maaso? Okwo okusalawo kuli muffe. Temulimbibwa limbibwa. Abantu abatufuga bakozesezza nnyo okusosola mu mawanga. Najja nga Kyagulanyi kyakugamba kituufu, naye lwakubanga Kyagulanyi si wakabirayo, nakugamba a oyo Kyagulanyi bwe munamulonda ajja bagoba mu Buganda, n'atandikira ku mukazi wange. Kati temukkiriza muntu yenna balimbalimba. Kino maama takibagambe, naye kakibagambe: bwe mulonda pulezidenti, muba temukomye ku pulezidenti, muba mulonze ne First Lady. Nkiddamu, bwe mulonda mama zino zamba ulira, bwe mulonda pulezidenti, muba mulonze ne First Lady. Ate muba temukomye kuffe, muba mulonze gavumenti empya. N'olwensonga eyo, basebo ne bannyabo, bwe mugenda okulonda, bagenda balimbalimba. Bagenda baleetera ssente, bagenda batiisatiisa, naye bw'otuuka wali okulonda yegwobeera n'obuyinza. Uganda ebeera mu ngalo zo. Epeni eyo egy'okuteeba esalawo. Noonya awali ambulera, tiikinga ambulera be beki beki awali ambulera wokola ki? Baganda bange, okulonda kuno kugenda kulaga ekintu kingi nnyo. Njagala obakakasa nti twasoose mu bitundu bya Busoga. Nga bw'olaba laavu eri wano, yeri e Busoga, yeri mu Ankole, yeri mu Bakiga, yeri mu Bakyoli, yeri mu Balango, yeri e Kasese, yeri buli wamu. Baganda bange, muveeyo mulonde. Ate temukoma kulonda, temutandika kulonda kwokka, naye munoonye akalulu, making sure onnyonnyola abantu ki kye tulwanirira, ki kye twagala okukyusa. Kino si kyakulonda bulonzi bantu kubatwala mu gafo, wabula kukyusa nsi yaffe. Tugenda kubeera lwesigwa. Baganda bange, ngenda kuba mukambwe ennyo ku muntu abba sente z'omuwa omusolo. Baganda bange, tetugenda kusuubiza tuleme kutuukiriza. Gano amakubo gennyini gennyini. So mu kulonda kuno nsaba mukutwale serious, mukutwale ng'omukisa nammwe kennyini okwenunula. Abantu b'Ekyankwanzi musobola okukikola. Tubasaba baganda bange, tukyuse ensi yaffe. Mwegatte ku Bannayuganda bonna bakyuse ensi yaabwe, batuuke okugamba nti Ekyankwanzi tukoze tutya, nti abo mwebali, egindi twakoze tutya, nti abo mwebali. Neyanza mama butungulu. Kambe waggulu, kambe waggulu nga mbaagaliza baganda bange obuvumu, obutatya, okwekiririzaamu. Mukunge, mukunge abantu bonna baveeyo balonde. Abantu baveeyo balonde. Ate bwe mumala okulonda, temuvaawo, musigaleewo mukuume akalulu. Temukkiriza muntu yenna babbako biseera byammwe bya maaso. Mutambuze amawulire gano yonna yonna gye muba mutuuse, mukunge bannammwe. Ate n'ekisembayo, baboyi, muzimbe eggaali, muzimbe eggaali nga siza abamenyi b'amateeka, wabula beera n'emikwano gyo bataano 10 bwe weesiga. Bwe mutambuza ekigambo kino, bwe mutambuza enjiri eno, era bwe mugenda okumbagana ne ku kiseera eky'okukabanja bwe munaakabanja, tusobola kino kikola. Maliriza nga mbagamba mu abavubuka abali wano, bw'oba okyabuusabuusa nti tusobola okukyusa ensi yaffe, genda ku TikTok yo otekemu ekigambo Nepal, olabe abavubuka abato mu nsi ya Nepal bwe bagobye nakyemalira. Eri obulamu tebugenda kuddamu kuba kyekimu nate. Bwe tunajjako nakyemalira, obulamu tebugenda kuddamu kuba kyekimu nate. Mugenda kuwoomerwa Uganda, mugenda kunyumirwa Uganda, mugenda kweyagalira mu Uganda, mugenda kuba n'abakulembeze nga bakozi bammwe, nga yemwe babosi. Tubasaba mutwesige, temukkiriza kulimbibwalimbibwa. Mwebale nnyo, mwebale ddala tuwuliriza. Mukama bawe omukisa. Twesunze okukomawo wano nga Uganda yakyuka, nga zino enguudo tutambulira ku kolasi. Ate tugenda kikola mu kisanja ekisooka. People power, our power, NUP everywhere. Mwebale nnyo.